Weaknesses that Ogambe are, nti nze Mukama yanjagala. And you say that the Lord loved me. Olwaleero nkusimattuka ggwe. Today I'm running away from you. Olwaleero nkuvaamu ggwe. Today I'm coming out of you. Katonda teyatwagala kubanga twali tukoze ebirungi God bingi. didn't love us because we had done many good things. Katonda teyatwagala kubanga ffe twali tumuweereza nnyo. He didn't love us because we had ministered to him for quite a Naye long time. yatwagala. But he loved us. Yatwagala He loved us nga tetunnaba kuzaalibwa. Even before we were born. Gwe okubeera wano si nsobi. You to be here is not a Kati bwe mistake. nkugamba nti yatandika omulimu, And if I tell you that he mwesigwa began the work okugutuukiriza. And he's trustful to accomplish it, Ebiro byo weebiri kaakano ogenda kusinza Mukama. So your times are there, you're going to worship God. Eyagamba nti kiwedde We who say that it is agenda done kyogera mu bulamu bwo is leero going to speak it in your life. Nti kiwedde. That it is done. Waliwo okusinza. There is a worship. Yeebazibwe Yesu. Praise Bayibuli Jesus. eyogera mu Balumi 9, The Bible speaks in Romans 9, olunyiri olw'ekumi n'olumu. Verse 11. Katulusomekoko tulabe. Let's read it soon. Nti kubanga nga tebannazaalibwa so nga tebannakola kirungi oba kibi, okuteesa kwa Katonda mu kulonda kulyoke kunywere, si lwa bikolwa wabula ku bw'oyo ayita. Nga tewa okuzaalibwa tekunnaba kubeerawo, nga tonnakola birungi oba bibi, But before birth or before you do good or bad, waliwo eyakuyita. There is someone who called you. Waliwo eyakuyita oba wali mu bitoomi, Someone called you from mud, oba wali mu ttose erifaanana litya, whichever mud that you are in, oba wali ofulumanya omusaayi ogwenkana gutya, whichever blood that was spat on you. Waliwo eyakuyita. There is someone who called you. Tuliwo olw'ekisa ky'oyo eyatuyita. We are existing because of His grace. Kati agenda tukulembera. Now He's going to lead us. Ayogera eri bibadde bitukutte. He speaks to all that were binding us. Ayogera eri ensozi ezibadde mu maaso He gaffe speaks to all the mountains that were nti gwe before us. ensozi yimusa omutwe olabe ekijja. That you mountains, raise your heads and see what is coming. Ensozi ziseguke, And they shall be dismantled. Katonda ayingire gye tuli. So that God enters to us. Bakatonda abadde bakutte, All the gods that were binding, enjegere ezibadde zikutte all the chains that were zonna binding, zitandika okukutuka, so that they are all amasamba broken, gamenyeke, that all they are broken. Ziwankaaki zikutuke, The gates, they are getting broken. Zitandike okumenyeka nga zigwa ku ttaka. They are breaking, falling down. Kubanga tufuluma. Because we are getting out. Tufuluma mu magombe We are getting out of the nga gate. waliwo atukulembedde, Someone is leading us. Nga waliwo ekitiibwa ekiri awamu naffe. There is a glory that is with us. Kubanga biro byakusinza. For there are times of worship. Biro byakugulumiza There are Katonda. times of exalting God. Olyoka otunulire Katonda abadde ayimiridde mu maaso go ng'agudde eryo nti osaanidde And you Mukama. see that God that was before you falling down and saying, Oyongereyo ekigere ekyokubiri. And you continue with another step. Otumye Katonda abadde akulemesa okugaggawala nga naye agudde eryo nti osaanidde You see Mukama. the God that was hindering you from becoming rich. Oyongere ekigere ekyokusatu. You continue with the third Otumye step. Katonda abadde akulemera akulemesa essanyu nga yaleeta ennaku mu bulamu bwo nga naye agudde eri. You see the God that had brought sorrow in your life Ogambe nti falling down. osaanidde Mukama. And you say, "Worthy are you, Lord." Olaba abadde yeekiise mu magenda go You see who was before your destiny, ng'abuukabuuka akuviira yekka, jumping, leaping, leaving you. Nga tewali ddoboozi liva mu ggwe, When there is no any voice leaving, wabula olw'ekitiibwa ekyegassa awamu naawe, but because of the glory that is with you, kubanga kikutwala okusinza it is Katonda. Taking you to worship God. Olabe ng'ebibadde byagaana bibuuka bikuviira. And you see all that were had refused to Olabe leave your ng'ennyanja side. ekuviira yokka. You see the sea leaving your Ogambe side. nti osaanidde Mukama. You say, "Worthy are you, Lord." Otuuke emitala, You reach the other ogambe side. nina okutwala saddaaka You ey'okusinza. say, "I have to take the sacrifice." Haleluya, haleluya! Tuweebaza Mukama We thank God kubanga yatwagala, for He loved us, kubanga ali wamu naffe, for He is with us, era agenda kukikola. And He's going to make it. Njogera mu linnya erya Mukama waffe I Yesu. speak in the name of Jesus. Ekigambo kya Katonda wano kikubeeko kaakano. So that the word of God is on you, Ogulirwewo olunaku olwaleero. open before today. Wabeere wayingira mu maaso go. Let someone enter in your side. Wabeere wayingira mu bulamu Let bwo. someone enter in your life. Wabeere wayingira gy'oli. Let someone enter in your Ebibadde life. byakukwata bite. All that were binding you Ebibadde are byakukwata losing. bikuveeko. zikuveeko. All that were binding you are loosened. Ziwankaaki ezibadde zakulemesa zimenyeke. All the gates that are Wabeerewo binding you okugulirwawo are mu broken. maaso go. Let there be opening Wabeerewo in your ekitiibwa sight. ekyegatta wamu naawe. Let a glory Ababadde add on bakuleka bakomewo. Those who had left you Abadde come afuuse back. ekivume You who are olwaleero wettanirwe, abused. otandike okugattibwako. Today you're added. Wabeerewo gyeri The kwegattako host is added mu unto linnya you. lya Mukama waffe In Yesu, the name of our Lord kubanga Jesus. ogenda kuwaayo saddaaka Because you're going to give a sacrifice. ey'okusinza Katonda Worshiping the olunaku Lord. olwaleero. Today. Ekitiibwa kya The Katonda glory of God kibeere wamu naawe. shall be with Essanyu likomewo gy'oli, The joy can come obulamu back to you. bukomewo gy'oli The life comes mu back linnya to lya you. Mukama waffe In the Yesu. name of our Lord Olyoka Jesus. oyimba oluyimba, And then you sing a ogambe song. nti osaanidde You say, Yesu, "Worthy are you, osaanidde Jesus. Mukama." Worthy are you, Ogambe Lord. nti mutukuvu, mutukuvu, And you say, "Holy, holy, bw'abeerawo holy." emirembe gyonna. You and you are Ogambe forever. nti osaanidde. And you say, "Worthy are you."